Omuntu newaba afudde ku accident, balina kuba nebbaluwa ya poliisi eraga kyeyafudde, abasawo ne bagirako ne bagireeta wano. Kabuye babadde bamugjeeyo, naye nga ebbaluwa, so kati kababimale babajjeeyo. N'engoye zizo musawo, ndi mujjanjabi, abazali n'alemala mujjanjaba nga tumulabako. Biganye. Nze senalya, saagala kulya, mmaze ebbanga nga sirya mmere, mbadde mulwadde, sirina bulamu, sirina kinnuma kiri awo, naye just nzigwawo kusujja gw'ottuma, naye nga mwana wange byonna yabikoze. Esther bale mumugambye kuba esimu ye yakwatisa. Esita mugambye. Ogedde naye? Mukubidde live gundi ng'ataawa, ankubidde ne mwannyina, bankubidde bonna, badde bankubidde. Ali misaki. Ah, ah, ali eyo alisoose saki ali ku nnyanja. Misaki mukubidde. Naye saki yatukubidde, ye esimu ye bagibbye, ye yasigaddeyo ku mazzi, badde ajja ndowooza leero. Betty, tulikawo mami. Becky. So mubere tiimu. Alo, oliwa? Asigadde emitamba gy'abanno. Eh? Akatikko mukulu aliwo. Owese oliwa? Ndowooza obirabye. Sente ngenda kera kumakya nnyo nnyo nnyo, sindika sente kwanza tukomawo, ngenda kujjeera enkya, naye kansoke. Kati muli bwe yajja ne sente nyingi, taata we yali aliranye taata we. Tudde eri. Sawo ne sente, sente zonna zagenda. Sente zalinga mmeka? Gina sente ze. Wangi? Tugenda ku mochari. Kati aha, sente bwe yagenda nazo, ki ekyabaawo maama? Ndi ne senga. Abadde bayita. Ndi ne senga enyingi.